bigula solome. Bigula kabina solome. Ye solome. Bigula solome. Bigula kabina solome. Ye solome. Wo solome mama. Ne solome oli mubi. Muno nakuyimbira akayimba akalungi bwe katyo n'otasiima we n'osigadde onyize bw'otyo oli mutugubavu solomero olimba nzizaamu ku maani bw'otyo naye gwe n'onyiiga omuntu n'enkulaga love eva ku mutima gwe n'onyiiga bunyiizi olimba naye mukyala wange ate solomero ankwagala nnyo kuba olina engeri gy'okola emirimu kati onjagazaako ki ng'olaba ndi mu kkola tolina ky'osobola kunnyambako wabula onjagala otudde awo osaze nako ate omugagga nze solomero kankubuulire nze ebyo ebijanjaalo gwabirinamu obumanyirivu sisobola kubyeyimbamu ye kaakati mbisuse nfunamu ki obumanyirivu olina bwakunywa bunyiwalagi teri kirala leka kunnangira bwe biba ebinyeebwa ogambako nti kale osusaayo empeko ebbiri endala n'ozikuba mu ttama empeko ebbiri endala n'ozikuba mu kwata taata kwata olye nange nzikuse kwata nze tolaba nga nzikuse ebyo nsusa tufune ssente ze tulyamu by'oyagala naye tofaayo otudde butuuzi eyo experiensi yo solomera gwabisobola sinze meeya njagala biri byensobola okulya naye awo sirina wenfunira olaba ndi mu kkola tolina ky'osobola kukola genda nno okumaako otootekeko kyayi manye nti olina ky'osobola okunnyamba nze mukazi ewaka bandaba batya meeya omulamba nnyingidde ekiyungu omuka gunzigweramu nfumba kya nze nkyanoonya ssente nkukolere buli kimu nnoonye ssente nkufumbire nkuliise nze mwami Abeno kasitoma wange ogamba otya ngensanyusa okukulaba nange okusanga obadde ombuzeeko bannange oyo bizimaana oli otya bizimaana muli mutya tuli bulungi ogamba otya yaje tuli obadde obuliridde kati okolerawa kakati omanyi badde nsiika capati awo kati capati nazivaamuko kati njo kyankoko kulweggulaawo waggulaawo ewe njo kyeza nkoko ofunye akalimu akapya nafunye akalimu akapya amina kati nkuweerezeyo kati kakati njagalayoko kunyanya butungulu ne cabbage banayina katudde leero amazzi ogampeeredde na mukikopo teriyo wadde ku bugiraasi mami noza leero bibadde biwooma bibadde bitya leero byandiwoomye naye omunnyo gwakulema okupima bwe gutakaawa guba tegunoze mami kati leero gubadde gukaawa oba tegwanoza temuli wadde mami nataddemu omunnyo nengukombako nga mpulira gwagala nakaawa kati era byebyo nakatudde yeeyo enfumba yo yeeyo mami mbadde mmanyi leero nkoze ekyamaanyi webale kakati mami kasita tulidde eddagala lyova okungulira oliguza ku ssente zange oba kuzizo ndikugulidde nga nze nakatudde nze naawe ani mulwadde nze mulwadde mami omuntu bw'abeera omulwadde aba alina okwejjanjaba kati ate nze atali mulwadde nze mba nnejjanjaba gwe mulwadde kitegeeza eddagala ly'omize livudde ku musaala gwo naye mami ndaba ababoosi abalala bagulira abakozi baabwe eddagala ne babajjanjabisa n'amuwa buli kimu kye yeetaaga kati mbadde manyi naawe onzijanjabye ng'omukozi we lwaki eyo si gy'oli mu baboosi abo abalala munnanga nti owulire oyagala bakujjanjabe ku ssente zaabwe lwaki si gy'ogenda gwe nno ndeetaako akajjanja kale waakiri mami n'adde nsuubira nga bwe mulina eddwaliro liri eddene nti ojja kunsindika eyo banzijanjabe bwereere nga totodde ku ssente zange nakatudde weeyagaliza nyabo ku ddwaliro eddene mukwano bw'oba weerwazizza ng'olubala kya kugenda ku ddwaliro ddene mukwano wabaze kafu kola by'oyagala gakulemye kukola mirimu gyo wabaze kafu kola buli kyokola ng'okimanyi nti bwe weerwaza ssente zo nsawo yo gy'oli mu kutukwatako ebyo byotijjuka nambo simanya olwale simanya nkujjanjabe ku ssente zange simanya kutwale ku ddwaliro eddene nedda nnyabo wano tebigenda kukola buli lwolwala manya ssente zo z'oli mu kutoolako
tewaliwo bya ddwaliro ddene, tewaliwo ddagala lya bwereere, teririiyo. Ebyo totawaana na kubyeyogeza nako. Ssente zo z'olimu z'olwaliramu si zange ate si bya ddwaliro. Ye maama nga nkugamba tonnyeka. Wenno ntuggubalidde. Tomanyi nti oli kacunga kange k'oli mu kutuggubalirako nze nkakuggyako ebifuba byo ne bikuluma. Maama. Weekololeze mulingo w'akafuba atakkuse lumondi. Aye ne bw'onoonsiriikira nange sikwegoda. Oyinza okulowooza mbu nkwegoda. Ne bw'onoonyiiga nazikumye. Tewagenze ku birthday. Kikudugude. Byawedde ne bw'onootuggubala tebishadda mabega byawedde. Nkulaga kali kamunyalwanda tokalaba. Kembi mu kugamba. Okalengedde ssebo kali wa Solomon. Kano ogenda kufuna bunyanya na cabbage kuba obutungulu nabwerabidde obuleeta ate. Owerabiddeyo? Kakulu bulungi. Eyo cabbage gy'olaba nsava yasiba. Sava. Bwe guba mwenge mandula eri konko supa mberenge eryenka nkalaba kajja kunkolera Ennyanya emmeka zo? njagala za 1000. ebintu bye tuleeta bibeera birungi nnyo. Birungi. Ojja kusiima mukyala wange amanyi okulonda ekisinga. Era yo ensonga lwaki nange bbaawe yalonda mulungi. Era kyenva mwagala nzija kugula wanneeno buli kaseera. Yangu batolwago oli agenda kukola. Yangu ayita mu bwangu. Oli akusaba bintu oli mbeera bwakweddeko maama. Awe buli taata togenda sya. Mbadde manyi bwakweddeko. Yangu ayita mu bwangu Solomeera. Mpola. Oli agenda baba n'ebyokukola goloza agenda kuyimirira awo mpaka. Ndowooza olaba entwala gye bapakira. Ndowooza olaba ako koolaba kabizimaana kaali kanakunga kakajja kuno nga nze akayamba ate tobimanyi. Naye ndowooza kati kafuna obusente. Ewa Solomon gye kakasibira ndowooza olaba akaveera kaako bakapakira. Mama ekizibu kyo tolina customer care. Abantu bagamba bajja wano gw'otandika bavuma buvumi. Kyobula abasalawo kugenda eri. Customer care bye biki? Mama customer olina bakwata obulungi. Baagala mmale baweeka buweeso bambalere. Omuntu aba yazze eggula aba yagala nze musitule muwembejje mulere mbw amanye nti olwo mufaako nnyo. Mama bagamba buli we bajja wano gw'odda mu kuyomba nfo ky'obaguza ebintu. Nze ne bennyomba nabo era baba banyiizizza. Baagala obuntu bwa layisi nga lwaki siyombesa oli. Kati awo mama mmwe mumanyi ebintu byammwe. Nze sibiriimu. Mama padde mmere ebedda ndi mu nnyumba. Naye Bob, oluteeteyo olwosaalukugaana. Katudde mama katudde. Mirundi emeka nga nkugaana olwo oluteeteyo? Katudde mama. Nakatudde lwaki omwana wamuwa oluteeteyo? Mami, ekiteeteeyi sinze nakiwa Bob. Nagezaako kimugyako nakiremerako. Naye nno nakatudde munnange onsusseeko. Bye nkugaana by'okola. Kati omwana wange omuwa ebiteeteeyo muyita mukazi. Mami sinze nakimuwa yakiremerako. Bw'omaze okulya emmere? Mama, nywa ne juice. Kati komaze okulya tugende nkunaaza ogyemu olugoye lwange. Sigenda naba mama. Ogenda kunaba Bob? Mama buzinga mpadde juice. Bagenda kuwa? Zijja kunaba. Ojja kunaaba Bob. Juice gy'alimu bagenda mukuwa. Juice mama. Mama nja kunywa juice. Ogenda kunywa juice? Tunywe juice mama. Mama mbadde njagala Bob omuweeke. Kuweeka Bob? Twala eri. Weekamu ku Bob mama. Nakatudde ajja kuweekamu. Idde mama Bob muweekemu mama. Naye Bob. Bannange obadde ki? Abekeko Bob mama tugende tuzanye suubi. Kati sebo nze gw'oyita entebe oyagala kulera? Njagala mama naawe. Genda nakatudde leero omwana. Genda nakatudde akulere. Katudde?
ono mwana wo muleleeko naawe zannyako naye olwaleero buli kadde tobeera waka nakatudde nnoomeze munnange Amaka. nakatudde omeze kati gwombuulira ddi lwenzanya n'omwana wange Katudde. Ikatudde mama. Aha. Tugende mama tuzanye. bo vaayo zisagala bya rejo genda tula eri wansi sagala kwekoza bya rejo wekoza ebyorejo kati nkole ntya tokimanyi nti ŋŋenda Olina gy'olaga. nina gyendaga beera nenakatudde ajja kuleera sinze tweyanziza ndowooza za bya 2,000. zimala tofaayo neyanziza nduuza ogendeko wamma nakasoli akuguze kuba nze saabuleese nagenze mu katale ate nembwerabira wamama nakasoli yani mama nakasoli mbadde saagala muwagira mana kasoli omukazi oyo ayogera bubi nnyo avuma abantu abakwata butamanyi kwata bakasitoma guma oguleyo leero guma munnange Kangume. naffe twamugumira ffe bwolaba bayi kalabe nno keereetaano bakati keereeta nkole ntya mana kasoli awasiibye otya wasiibye otya nakasoli bulungi wasiibye oti bulungi mana kasoli anjagaleko ku butungulu ate eri gy'obadde bibadde biki lwaki nabwo tobuguze lwaki omumanyiire eri gye mbadde munaaye bwaweddeyo omaze okugula enkulumululo y'ebintu nze kati ondeetedde wano obusammambiro bwa ssente mbunkuwa obutungulu bwa 10 bwa 2 weebuli awo bujjudde naye sigenda bukuguza oba mama nze mmuguze ebyani wasazeewo oggula eri ekiriyo ky'oba ogenda nakyo obutungulu bwe buba tabulina ng'akuwa kacumbaali ate kati eri wansi mu katale wala sobola gendayo eri mu katale wala mana kasoli mpaka ku butungulu era ojja gendayo kuba mbukumye sigenda bukuguza bwe muliyiga empisa tulibaguza sirina butungulu bwotambula ogende mana kasoli olina omutima omubi kubanga tewandiganye sente era bizinesi ziba onangira omutima omubi ku bintu byange bwemba nze nina eddembe lyange bwemba saagala gula bwemba saagala kutunda lwaki onkaka kale bwoba osazeewo ngende naye yo nkola mbi nnyo mbinya ku bintu byange sewe kaagala kummanyirira wano kalaye bwe kamanyuuka ndowooza obiraba mama kyova olaba okyayavuwala nnyo kati kasitoma wuyo ogobye mugobe gw'owuliddeko ng'obwavu bunnuma ffe twakolaakola dda sente zaffe tulina mama oba olina sente lwaki wanyimye eza birthday aye tonjukiza bya birthday kuba wabadde ogendayo nga tolinaayo mukolo yabadde yiyo ndeka AKASATTIRO basatira